Seneta musajja musiru nnyo. Musajja musiru. Ogamba otya musebo osayininga ekiramu. Osayininga ekiramu ebintu biriridde byokolera ekiramu. Bwe busiru. Ebintu olimu toyina wadde naye ogamba mbu okole ekiramu. Toyina wadde ebyobugagga. Kagende. Omuntu n'omulaga ekkubo. N'omulaga amagezi agazimba. Toyina bintu tosaana kukola kiramu. Ye n'afunvubira n'alemerako. Oyo taba musiru. Ebampala kitali. Oba agende. Nsigale nti meeya nsigadde bwomu. Kuba ye mukyala wange yanoba n'agenda n'ankyawa. Olw'okuba nnyo n'ankyawa n'akita n'avaako. Gavana yagenda kwesiriwaza bw'alokose ebintu eby'ekitumbaavu ebitalina makulu. Kaakati ne seneta naye bw'abanga ekimututte kwogera amazima sifaayo agende. Naye nze kasa mugambye amazima. Tosobola oŋŋamba otya ng'okole ekiramu ng'ate n'ebintu tolina. Kaakati olwo ekiramu oba ogenda kukikola otya? Seneta musiru talinaamu wadde amagezi. Ekyo tosobola kukikola. Ate omugamba amazima adde awo. Otandise kweyogeza weeka bikolinga mula. Onvudde eri nga nzija nnoonya amaga g'oyogera naye simulaba. Gavana ndeka gavana. Meeya Nvaako nensonyiwa. kibuzibu ki? Oba bwagenda mu bintu eby'ekitumbaavu tuleke taata twesonyiwe. Ozana kubanga wondese siwe wabeera omuwala. Awo wabeera. Negwe branize ebintu ebanayenze byantabula. Namusanga bulungi awo nga zaawo ennyumba. Weewo wabeera. Awo wabeerawo nga mbutu kati tubaddewo ffenna taliiwo. Tulina okumanya oyo omuwala namulaba ng'ayingira awo bulungi. Ng'ayingira bulungi era gwega omulyango. Akati waali. Ekira olinga taneesiga. Nkwesiga naye. Nze nkola obwambega era buli muwala gwenoonyerezaako ku kyalo kuno. Nkakasiza ddala nti awo wabeera. Mu bimu mbadde ntandise nkwesiga mu bimu naye kati ebyabawala ndabika ngenda bikujjamu. Era ngenda kuzzaayo ekiro. Bwe Brian huyaze teweekooya. Pulisira, how are you? I'm okay, how are you? I'm okay. Kibuzibu ki? Tubadde tukunoonya tuzze eri ewuwo tutuukayo nga kuliko kufulu nga gutuli. Nga munnoonyaako ki mmwe sina nammwe program? Program naawe kijoga ogamba otya muntu tulina program naawe. Oli muwala mulungi asikiriza era olina okufuna abagenyi ab'enjawulo. Manyi ekitegeeza omuntu okujja okunoonya nga mupya tomulabanga naako ne mwenna mweyogeza nga abaali bandabyeko. Bwe kyoga omuntu afaanana nga ggwe oyinza okuba nga buli musajja yenna aba ayagala kumanya w'obeera. Twakola okunoonyereza. Munjagaza ki mummanja? Anti otusikiriza era kyekituleeteewo. Mukulu weeyogereko nga gwe wekka sinze wamu ayina muyogera. Kubanga kugira alingolinga mulabe. Nvaako gavana. Tusobola okugenda ku kkanisa ne tusaba. Gavana. Ogambye oyagala tugende tusabe. Simba wakati awo. Ekyo kyennyini kyenjagalira. Kyonneetaaza. Olabe nga nawe okyusa ku mbeera. Banaatuwaayo omwenge. Kubanza omwenge gwe neetaaga ge mazima. Gwe kasitonka kasa nti olutuuka ku kyaki gwe pa olutuula mu katebe nga baleeta ecupa y'omwenge nga ngenda naye ekitali Abakulu muli wano mweyagala. ate kuno okuyisa nkweyagala obeera obulungi nga tolinaamu wadde ezinya olucupa lwa bbiya Oyinza okubulwa ssente naawe. okubala ate okukujjudde. Nze mbadde mmanyi bw'obeera mmeeya tosobola kubulwa ssente. Munange kisoboka siinaamu wadde. Akati nno Mukama nnyambi ne mbasanga babiri mmwe ab'ebitiibwa. Neetaaga mu nnyambi
mumpe ku magezi nina akawala kenjagala okukyawa naye nkoze ntyo okukakyawa kati nga mmwe we muli abanywi b'omwenge ababiri manyi musobola okumpa ku magezi nensobola okyawa omuwala oyo ati kansooke nkunnyonnyole ono ebyokunywa yabivaamu dda nze nzekka anywa kati nze ŋŋenda okuwa amagezi ono yeesiriwaza n'alokoka bw'abanga yalokoka nga yava ku mwenge n'agukyawa oyo yagenda okumpa ku magezi aliwa oyo bulungi nnyo ono ng'akuwa magezi ki mama nze ntambula mpolampola nga simanyi nti ne wano naakusangawo kitegeeza mama wavuddeyo dderi gye babadde olaga obuuza okola ki mama nze mbadde nze kugamba ba tonnagenda bireke teweemenya kuba nze omubbi namutegedde dda kati nkulaba nakasoli opalappalanya olw'okuba nabagambye nti ŋŋenda wa musawo muganda kati opalappalanya mbunnemu bbalo mulinde binaanansi byammwe bijja nedda mama nze omubbi mumanyi okimanyi nti mami Grace yeyabbye sente zo nze nkimanyi bulungi mwazibbye aba babiri kati bwozzeeyo ne muteesa n'akugamba gendayo olabe oba gyali omugambe ninyo mbwera mubadde bwaba nedda mama nze sibaddeemu era mpise n'azindagako abadde ayagala kumpaako emitwalo egya nze nenziganda nga mayini wonaaloga nange ebijja kunkwatiramu kati mmwe mweteesezza mbu mumale muzinzirize nedda mama sikulimba sente nzirabyeko ye yazitutte nze mulowooza mumpita mwana muto oba mulowooza ffe twabeerako abato byonna tubimanyi kati mulindirire kinaanansi kyammwe wabula nno najjirwa kuba kati ndabye nina bakkondo mu nnyumba kati ku mubbi kwegasseeko bakkondo ate bakkondo tebakoma kubba wabula muli batemu mama nze sibibaddeemu ne mama nze mbadde nteesa woba tonnagendayo bireke mami Grace tomuloga kubanga nze maama wange ate naye mugandawo ojja genda omuloga afe okakasa Grace sente akyazirina zonna iye maama ye yazibbye ne kati azirina kale oluddayo ŋŋenda kukwata Grace mugobe adde ewa bbaawe nze sigenda kubeera na gakkondo mu nnyumba kuba kati we bituuse mugenda nakunkuba badiya mugenda kunkuba nnyondomu mutuuse okunzita kale onsikiriza nze nkwegomba akwagala mu bulamu bwange sisobola kusembeza muntu atunulanga gwe naaga amaviiri leka enviiri si emuntu amagezi gabeera munda mu muntu nze ntegeera n'okusinga n'enviiri zange nga bw'oziraba laba kifaananyi kifaananyi kyoba ofokasingako zino enviiri tezikutwala mbu nno ndi musajja oba mubi oba muyaaye gwe twala muntu nzijjako bino byonna gy'olaba ku ngulu twala muntu ali mukwano twala nze sisobola mukwano era eyo kyansi yo sigirina n'ekirala Priscilla twategedde birthday kiyaleero ani yagibagambye sha mikwano gyo gy'olina ate mikwano gyaffe ate gwe ky'olina okumanya teri mulungi azaalibwa ensi n'etamanya kivula abadde tukunoonya tukulizibwamu amazaalibwa era twazze twetegese bulungi ono omukulu abadde akunoonya buli kasane nga tumulinde ku birthday yo ensi yonna ekirungi saabayise saabayise ku birthday yange n'olwensonga fekka tuzze n'ebirabo biriwo ebirabo okitegera bwe mba muyina ebirabo mbakkiriza nga mikwano gyange okunkyalira ewaka naye ebyokunkwana ebyo tebiriimu singa sooso wazanze nga singa mikwano nga mukwano kuba ono y'ensonga enkulu omukwano sikkiriza byakunkwana naye bwe mba muyina ebirabo nga bweri birthday yange sooka embaniriza ewaka ebirabo bye tugenda okutandikirako otusse ku mutima mbakkiriza lwa birabo nga mikwano gyange just friend okusingira ddala zoono okay tugende ewaka tewali buzibu era tugenda naye Brian tugenda naye era nze nebwensigala ebwe anti ekintawaanya kyakukyawa omuntu okwesonyiwa ekintu amala kukikyawa kati ono yalina amagezi agasobola okulya nange amagezi nsobola okugakuwa si ye yekka bw'olowooza nze sikyabwangako nkuze kutuuka ano sikyabwanga ku mukazi lwaki nze munzija mu mboozi meya
obanga wasobolanga okutuwa amagezi lulinga tukyanywa gwe machoba omanya nti nange okulokoka nakozesa amagezi gange sigwe wantegeerera naye nga tolina magezi g'osobola muwa nti amagezi nze ngayina meya kati gogenda kumuwa amagezi ki ago wabeereddene nkugambye emifundo eziwula tugende ku kanisa tusabe ogaana naye nze kati amagezi nina nange nina naye ate muli mu kukaayana bukaaya nze kyenneetaaga magezi temugenda kumpa amagezi ogenda kugafuna naye njagala tusooke kukaanye nange ngayina ngenda gakuwa agoonoko simanyi nti magezi kuba ono yasiiwala okuva bwe yalokoka kati kambaleke n'amagezi gammwe nange kaŋŋende kale kubanga olwedde kati muli mu kunkaayanya bukaaya muvubuka bonna akusanga nja kukulwa ku magezi meya wange ebintu byokola sooka wetunuulire ate nkoze eki kati obadde ogenda kumuwa amagezi ki amagezi ngayina nedda tukole bwe tuti tubireke kati mperekerako ku kanisa tugende tusabe mperekerako ku kyaki tugende tusabe kiri bwekiti gavana oba oyagala nkwerekere osooka kumperekera ewabbeera eddene bwe tunaamala okunywa nga naagwe nkuwerekera ku kyaki nedda tukole bwe tuti tusabe bwe tumala okusaba nange nja kukuwerekera bwe sooka omperekera ewabbeera eddene bwe tumala okunywa nga nkwerekera ku kyaki tunaddamu naye buliize kyaki tusabeko newabbeeredde ne tusaba taata era bbeeredde nomugamba ndeeterayo kataano aje gyemba mbu nkulinze tusabe kuba ate mmwe temuli babbi bubbi wabula muli gakkondo maama nze mmaze obbala musobola n'okunsoberera ekiro ne munkuba akabadiya maama omanyi nti oba okola genda ozimuggyeko naye by'okumuloga tomuloga kibi nnyo bino bye bagamba akabwake weeyolera ne mwekobana ne mubba ssente zange ne mbakazaakaza ne musirika buli omu ne yeegaana ne mbatiisatiisa buli kimu era ne mugaana mmwe temuli batemu mmwe ekitegeeza maama abadde otutiisatiisa batemu mmwe tombuuza bingi kuba kati nzudde abantu bendi nabo nze sigenda kuza gakkondo abiri mu nnyumba kati kali kaŋŋende nkagobe kadde ewaabwe anti gyali ne sente ogambye azirina ŋŋenda kujja sente azimpe male nkagobe kagende ewabba waako oba katambuza bigereke ekamanyi era kanjije mugobadde ewabbaawe genda ewaka kasita ensonga zonna nsegedde mama naye tomugamba nti nze nkugambye kanjije ngobe gulesa dde ewaabwe era ŋŋenda bimugamba bulungi nnyo nga lwaki simugamba manye nti nsigazza ogubbi gwe ŋŋenda ofaafaagana naawe kuba mwabadde bwaba tasobola kubanga yabadde omu tokinnimba genda eka kondobe nnyini ate mmwe munsusseeko kuba mmwe n'ebijambiya musobola obbitema nemukala nembuuza nti nedda nembuuza ono nti nedda n'obatiisatiisa nti ŋŋenda kukola kino naye era sente nga bazirina ne basirika abo tebaba batemu babeera ki abaana batuuse kunkuba ku mutu abo kali kagende ewaabwe waako nfaafaagane ne guno omuziina sekabwake weeyolera sebo kati mutuuse kunnuma nteega akasatiro basatira